Ye baali bamubba dda, just lwakuba nti kale bamubbye kati, naye nga Chosen Becky oyo omusajja enyirira gyanyirira, ye baali bakumutwala, baali balina mukubbako dda. Webaze naye Katonda tikale obadde okyamuyina. Waliwo abantu nga mulina abasajja naye nga abasajja tebabasaana, ng'omusajja wamma anyirira okusinga. So webaba bakukyaye, baali balina kukukyawa dda. Chosen, kyoliddeko kimala. Waliwo omusajja gwobeera naye, naye nga kyoliddeko kimala, ng'olina omuwaamuuko naye ku balala balyemu, ng'omusajja mulungi, ng'olina omuwaamuuko naye ku balala bamulye bamuzze. Naye era ne Chosen Becky si gwe era anyirira ennyo ali awo. Tewaliwo kintu kiri special kyoyina nti tebakubbeko musajja. Akati Chosen Becky, kintu ki ekiri special kyoyina kujjako kale nti you a crying baby, okaaba mangu, tukwatibwa ennaku? Naye nga omusajja baali bamubba dda, kati leka banamuzza. Chosen Becky figure tayina nnyo, kati nga lwaki tebamubbeko omusajja? Olaba Junior, nze gwe babba sitegeera, naye banziba enkya neggulu. Abasajja bababbanga, naye oguma, aba ajja kudda. Wabeerawo abamweyaziseemu. Abasajja kati balinga washing machine, wabaawo abamwozesaamu amuzze. So tokaabanga, togenda bane, sirikirawo oli aba ajja kudda. Abasajja kati tulinga ngoye, ba ono ayambalamu noono n'ayambala. So Chosen Becky, bambi nkitegeera kyoyitamu, but don't worry, omusajja wo ke bamulyemu bamuzze. Ah, naye era ebbanga lyoliiridde omusajja oyo era tukkutanga. Waliwo relationships, by the way, nga abantu temulina nakaaba ti omusajja wo baba mubbi ku bbanga lyemweriiridde, obeerako satisfied noga bannange n'omulala katandikireko awo.